Kale kyali ku Salamu TV olutimbe olw'emirembe programu mukeeze ensonga mu nsonga olunaku olwaleero vunaanyizibwa buli lwentunula katabo kano ngira nga omusajja ono musajja mugezi musajja mugezi nnyo ono nze mbulayo nakupapulaza kamu yakaddamu oluvannyuma olunaku olwaleero tuli kuvunaanyizibwa era bwe tugenda okutunuulira ndine omukulu omukungu musomesa omutendeke nno so okunyumyamu obunyumya oba okuwandika ku lupapula ndina omukungu mukulembeze Ggombolola y'e Kawempe kiseera kyekimu mutunuulizi wa nsonga naddala ezikwatagana ku muntu atandikirwako kitegeeza bw'aba asomesa ekitibwa obuvunaanyizibwa atunula olwaleero obuvunaanyizibwa bw'abaana omwana agenda kudda ku ssomero obuvunaanyizibwa obw'omwana adda ku ssomero bwe tugenda okutunulako n'ensonga endala nnyingi ze tugenda okutunuulira tujja kulaba gavumenti yeetunuddewa ku ekyo bingi ebyetooloolera munda omwo community nga community yeetunula etya naddala omuzadde omwana omusomesa school fees zifuuse fees abantu bagenda okutemwako emitwe lwa fees amiina zirinnye zakata ku ssaawa 2 sasa okulaba salamu alaikum Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Obulamu buli butya? Tutambula bulungi. Olunaku lugenda kuba ate lumu nga otudde wano ng'ate oli mmeeya. Namala okulangirira kasita ogaana okukola obuvunaanyizibwa bw'olina okukola buli ekijja okunyiga olina kigumira. Ogumira ekyo ekiba kizi. Atawula tabanja bw'oba tolonze tokaabanga nga bakunyigiriza. Ate omukulembeze gwe balonda bw'eba tewalonda tonenya obuvunaanyizibwa atawula tabanja nabwe kityo nabano bw'otavaawo okuyimirira mu kifo ky'olowooza nti osobola okukola obulungi omulala bw'akiyimiriramu n'awangula bw'abanyigiriza gw'omanyi era naawe teweemulugunya. Saba mbulize kuba tulaba abasalamu TV oluvannyuma tuyongereyo. Kusookera ddala ssebo kkiriza neebaze management ya Salaamu okutuwangawo omuwaato we tujjira naffe ne tubaako ettaffaali lyetugatta mu ggwanga. Njagala okutwala omukisa guno okulamusa abo bonna abali ku Salaamu TV ku puroguramu omukeeze ate mu ngeri y'emu njozeeyoze buli alina akalungi kafunye wakati w'ebbanga lye nakoma okujja wano kuba nero ligenzeemu nga tukyayambuka bwe tukkirira paka kati ate mu ngeri y'emu n'okusaasira abafunye okusomoozebwa naddala mukadde waffe Haji Wamala Takuba Muhammadi e Kawempe okuviibwako omukyala. Tugamba tusaba Allah akugumye n'abo bonna abafunye okusomoozebwa okw'enjawulo tugamba nti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amiina. Bwe tuli bwe tutyo kansala ku Ggombolola y'e Kawempe ate nga musomesa bintu byonna njagadde tayito zonna tuziyiwaawo okakase nti omuntu gw'oli nayo lwaleero muntu mukulu twongerera okusaasira mwenna naye nga kugamba buyinza bwa Allah obutwalira nti Haji Takuba yabadde omulwadde ng'abeera mugonvu mikolo agenda kusika naye omukyala ate naaba nga Allah yegwakoze eki era mu mboozi z'omukyala yeyanyumyanga agamba situmanyi oba Haji anaakeesa naye ebyawandiikibwa bitunyweza kuba Mungu yagamba nti wamakana linafsi antamuuta illa biidhinillah kitaba muajjala teri muntu yenna teri kintu kyonna kisobola kufa okujjako nga Mungu yasazeewo yasalawo naye eri gyasembera n'agamba nti kitaba muajjala buli ntuuko y'omuntu yaggwa dda alinda bulinzi genda kyobola nti oluusi obeera mu ddwaliro ng'ojjanjaba omujjanjabi n'afa omulwadde n'asigala era bagenda okubika munaye gundi afudde ani gundi omulwadde yafudde omujjanjabi akoze eki kubanga ekyomujjanjabi kitaba muajjala kiba kyawandiikibwa nti yagenda kufa ku nnaku z'omwezi bweziti ndowooza nekyenjagala okwongera okutangazaamu byonna bye twogerako tebitta tekuli kitta teri mu nsi kitta okugyako Katonda yatta tekiriiyo abantu beeraliikirira bwere nalabye ababaka ba palamenti basaba bukuumi musema babali bubi tekiriiyo ngenda kikolifayinga mu bintu bina ekisooka omuntu agwa mu kinaabiro
ne bagati omuntu ayinza kugwa mu kinaabiro n'awona tekisoboka tawona waliwo yava ku Mabirizi Plaza n'agwa kati n'obuuza ndi ekinaabiro ne Mabirizi Plaza kyekisinga okubeera waggulu ate n'awona ono n'awona ekyokubiri abantu ennyonyi esobola okugwa abantu ne bafa ne bagati mulimu eyawonyeemu ne weewuunya nti mu bwengula eyo gyeva omatuse munnange ate akaana akandibadde kasinga okwekkatawo n'obutono ate akaana kawonye abantu bangi abalwadde obulwadde ffe bwe tugamba nti butta naye obulwadde obwo ne bawangaala emyaka 10, 20, 35 ng'ali awo ne babawa bulwala mu myezi 2 n'agenda. Abantu balina pressure bonna ekyo buli muntu alina pressure zirinnya bwe zikka tezolaga nti yafudde pressure kuba eriyo abazirina nga bamaze nazo emyaka n'emyaka waliwo abadde sukaali bamaze nayo emyaka n'emyaka kati kigambo kufa kitaaba mu ajjala. Kiwandiike. Olunaku lwaleero tuli ku buvunaanyizibwa. Waliwo omuntu gwe nabadde naye olunaku olwajjo nanga nti bwe twamaze okwogerezeganyaawo nti ojja sajja oyo nyumirwa nnyo okutubaze naye olunaku lumu ajja asazeeko mizikiti 2 kutuba 2 ekyo kyebale Mungu yakuwa asandaga kutuba n'ava wano bali bazina bwazinyi nnyo n'ogenda nayo omanyi tekimenya amateeka waliwo sahaba omu yayagalanga nnyo okusaala n'ennabbi ejjama era ng'asaala naye ejjama bwe yamalirizanga okusaalira emabega wa nnabbi n'agenda asaaza abeewaabwe yali imaamu ate ng'ayagala okusaala n'ennabbi ng'asaala n'ennabbi ekiswala z'ejjama eritalekaayo neeno talekaayo n'agenda eri gy'ali imaamu n'asaaza so kakati waliwo ebintu ebitatamiiza ng'okusinza ennyo Katonda toyinza kutamiira. Amina. Obuvunaanyizibwa olunaku olwaleero abaana bagenda kudda mu masomero embeera eriwo yo tusooke tugizingezinga ebibaamu awo makkati bingi bye tugenda okutunuulira bingi bye balangirira zi bursaries bababbye fees zizo zirinnye ziwalampye naye obuvunaanyizibwa bw'osomesa bwennyinira bw'okwata ekitabo kino n'okiwandiika ekitabo ky'obuvunaanyizibwa njagala tubutunuulire ku wakati w'omuzadde omuyizi oba abakulira amasomero naddala ng'abaana baddeyo ku masomero obuvunaanyizibwa bwandibadde butya? Omanyi ekigambo obuvunaanyizibwa kiva mu ani avunaanwa. Obuvunaanyizibwa ani anaavunaanwa nga waliwo ebitateredde oba ani gwe tunaavunaana ng'ebintu biteredde naye ng'obuvunaanyizibwa kikolera nnyo ku sayidi eno ey'ebitateredde tusinga kutunuulira bitateredde. Era ebiseera ebisinga obungi bw'okola omukolo ne gutereera bulungi agukoze ne gutereera bulungi bayinza obutamwogerako teryamunyega naye emmere ejje nga temuli munnyo bajja gandi ani yafumbye ne bw'ejja ng'eteredde bulungi bayinza obutabifaako kati ebintu bingi ebitateredde omuntu lwasinga okumanya ani atakoze kino kubanga ekigambo obuvunaanyizibwa kiva mu ani anaavunaanwa singa kino kyonooneka kye bayita obuvunaanyizibwa era kyova nti bwe gabeera maka babuuza nti ani alina obuvunaanyizibwa ku kino mu bigambo ebira nti ani gwe tunaavunaana singa bino binaba tebitambudde bulungi kyekitegeeza kati mu kaseera kano ak'abaana nga batandise okuddayo ku masomero naddala aba yunivasite omwana yasinga okuvunaanwa ekitono omwana gwe tugenda n'okwogerako ekitono abavunaanwa ebinene gye bali be tulina okusinga okusimbako essira ye omwana omulimu gwe kutwala mutwe mu kibiina kyekyokka siyavunaanyizibwa ku fiizi siyavunaanyizibwa ku kaliculamu siyavunaanyizibwa ku kintu kyonna omwana obuvunaanyizibwa bw'omwana kutwala mutwe mu kibiina era ye bw'atuula naga nti omututte mu kibiina ekyandibadde ekirala kyavunaanwa kwe kutuukayo ku ssomero bwe gaba mazzi n'atanywa nga bw'ogamba nti embalaasi ogitutte ku luzzi kubanga nina obuvunaanyizibwa bwegitwala ku luzzi buyinza okuba nsibwayo ente yinza obuteetwala gyeneeriira obwo bwevunaanyizibwabwo kati bw'ogituusaayo yeevunaanwa butalya n'omuyizi okumutwala ku ssomero si buvunaanyizibwa bwe wabula buba bubwo naye okusoma bwe buba ki bwe bubeera obubwe bwe tuba tunaamwogerako wano abantu abavunaanwa ku nsonga ezitateredde gavumenti ye ministry ya education n'ebitongole ebigiyambako okutambuza emirimu omuzadde
ekera ku makya n'azaala omwana wamuzaala teryamukutumye yes. era ng'oyagala nnyo omwana n'ogamba kuzaala kujaagaana naye ojaagaana kisinziira ku kika ky'omwana n'engeri gy'omuteeseteeseemu si buli muzadde nti ajaagaana waliwo abatajaagaana toyinza kujaagaana ng'omwana ekyalo atigomya ekyalo oba ojaagaanamu ki ekyokuza essomero school administration abasomesa tugambye nti omulala ne community yennyini okutwaliza awamu naye vunaanyizibwa era bonna tujja bakona akakadde bwe kana bakakkiriza naye nga tugendi ye ng'omwana yasinga okuvunaanwa ekitono yalina obuvunaanyizibwa obutono lwaki obubwe bwakusoma ebizigadde byonna buvunaanyizibwa bwabalala buvunaanyizibwa bwa musomesa okumusomesa bwasomera okumuteekerateekera wanasomera fiizi buvunaanyizibwa bwa muzadde we gavumenti buvunaanyizibwa bwakakasa nti amasomero gagenda okusomera muge gali ku mutindo ye omwana ng'aleeta mutwe era ky'omusomesa kyajja okuteeka mu mutwe kadi ye ekikye okumukuza nga wa buvunaanyizibwa era gwe omuzadde gw'okimuteeka mu kuba teri muntu azaalibwa nga wa buvunaanyizibwa taliyo kyakaana kakedde kano kakaabye nnyo ne kafunye emikono ndowooza kano kajja kuba ka buvunaanyizibwa ng'abazadde babibavuma kyana gwe nk'abajookaabula bikojja kuba libbi kiba kitegeeza nti ekyo kyoyagala omuteekamu era bwakiwulira ennyo ogenda okulaba nga libbi mubbi kubanga gani n'abeeka bamumanyi omuntu alina emputu otuuka ekiseera n'omugamba n'abeeka bagimanyi nze sikyuka nejjajja akimanyi ng'omanya tyana gwolina emputu nejjajja ekyakimanyi ekyo kipya tekimuyina we kikwata naye ye obuvunaanyizibwa bw'omwana obumuteekamu bwaddeeka ng'omugamba nti bw'ebanga ebulayo wiiki kola lisiti y'ebintu byo byotwala ku ssomero obimpe noonya engoye zo eza uniform oziteeke wali kebera ebitabo byo byonna olabe oba bikyalimu kebera keesi manya keesi z'amalebe gikebera oyinza okuba nga yamenyeka akakondo ogenda ogikola kebera keesi yo ng'obudde bukyali oluusi yeetaaga okuzaamu langi munda eya siliva ebeerenga etemagana bulungi nnyo ekyo kebera ku ngatto zo bwe ziba zaayuliko ozitwale bakole ki bazitunge obwo obuvunaanyizibwa bw'oba tobumugambye ayinza obutabweteekamu naye bw'okimugamba ttaamu esooka n'eyokubiri n'eyokusatu ekiddako amanya enkola yaawo holiday waka gye babawa eriyo kati nga ttaamu etandika tugambe leero ng'omwana holiday waka yamutandiseeko jjo gwe bamuwa package amaze emyezi ebiri ewaka kyokka amutandika jjo amutandise jjo mulimu n'amabanga manene tatwalanga na buvunaanyizibwa kubuuza yadde mukadde we kitegeeza nti omwana aba talina buvunaanyizibwa naye bw'olaba basonze ku mwana atalina buvunaanyizibwa kitegeeza nti bategeeza gwe muzadde amuzaala kubanga nti omwana bagenda ne bagamba nti afaanana kitaawe bamaliza ne bagamba ekyana gwe tolina buvunaanyizibwa kitegeeza nekitaawe naye talina bakutwaliddemu omwana ayinza atya okukola holiday waka olwaleero ng'enkya agenda ku ssomero nga holiday waka aweza ennamba 10 obwandibadde obuvunaanyizibwa bw'omuzadde kumubuuza nti ozze naki n'amugamba nti kati ogenda kuwumula wiiki esooka ennamba ziri mmeka nti 50 ogenda kuwumula wiiki mmeka tigenda kuwumula wiiki 5 buli wiiki kolayo ennamba 10 wetwale okole ebibyo byonna era obuvunaanyizibwa bw'omuzadde buli wiiki lwegwako nga nti 10 walimaliriza nalimaliriza lireete owange kasimukkiriza na kupapa era mugamba nti tugambye mmeka 10 saagala akola 2 ajja kubadduse n'ayiteeka anti yayinza okubikolakola mangu era oba tomuteeseteese bulungi omwana omuteeketeeka obulungi ebiragiro abiwulira kubanga naawe oba oyagala asigazeewo obudde bw'okuzannya olya bulungi tosukka 10 nooba nti ekyo tyomuyigiriza ne control eya accountability bw'otamuyigirize control ne ssente bw'alizifuna ajja kulowooza nti olw'okuba nnyingi osobola okuzirya olumu n'olinda endala nalya kivubi omukontrolingira ku ekyo kyasobola bamuwa ennamba 10 omugabo buli nnaku njagala okole keegi okola 2 nja kukuba owulira bulungi kati ezo control mechanism ziteekwa okubeerawo mu baana so kati eyo sayidi y'omwana kati sayidi ya gavumenti ndowooza gavumenti yeteekinga responsibility ennene tuginenyeza bingi sayidi eya gavumenti era nga yo bwe tuba twogera ku buvunaanyizibwa bwayo tuga nti batuyambe ku luno tuleme kulabayo basomesa beekalakaasa ti tebasasuddwa
side ya government eyo side ya government kubanga kibi abaana okutuuka okudda ku ssomero ne bagamba nti ate abasomesa ba gavumenti baaganye okusomesa olwaki nekitanaggwa. Omwaka oguwedde batadde ennoni wansi emirundi 2 abasomesa ba gavumenti era nga gavumenti weeri nga weeri kakati abaana bagenda okudda mu masomero tuddemu tuwulire endooliito ze zimu naye nga tugamba nti mu holiday wonna babadde bakola ki kuba boogerezeganya wakwata omulimu n'oguwooli era mukozi wo tumubala nti muki alipoota zibeerawo olya bulungi ne baziwandiika bano babanja kino bano mwabasuubiza kino bano bakola bwe bati kati buvunaanyizibwa bwa gavumenti mu kaseera nga kano ng'abaana tebannaddamu ebbanga eryo lye bamaze bandibadde balina bye batambuza naye tekigenda kwewunyisa kudda wano eno wiiki ejja kugamba nti beediimye bonna batadde ebikozesebwa wansi ate era webeediimire era mpitaggwe kitegeeza nti wateekwa okubeerawo atalina buvunaanyizibwa wakati awo naye nga tuguzeeyo ku gavumenti tugende nti atawula tabanja musomesa bwasomesa aba alina okusasulwa kubanga nabo balina abaana balina okudda ku masomero nga ate tebasomera gye basomesa. Omwana ow'omusomesa ono naye asoma ate gy'asomera ono si gy'asomesa naye alina okuddayo exactly kakati gwe oba omusuubira kukola ki naye ateekawo ki ateekawo embeera kati bye tulina okutunulamu. Ekyokubiri nti nga gavumenti amasomero mangi amapya amasomero amapya ebiseera ebisinga oluusi tebagatunulamu amapya gano agatandika obutandisi omuntu akeera ku makyawo ng'alina eggalagi abadde atundiramu mbaawo n'amagamaga n'afunayo omuntu omu babiri ne bateekawo essomero kibadde kiyumba olya bulungi oba kiyumba kya nkoko oba waliwo essomero era lyali mu saidi za mu Makindi eyo lyawunya emmere y'enkoko okumalaza emyaka nga5 okuva mu 2015 nga wali abaana balowooza balunda nkoko kumba essomero. Kakati gavumenti erina obuvunaanyizibwa omanyi obuvunaanyizibwa bwayo gavumenti zimu ku wiikineze za gavumenti n'ebitongole byayo tebakyalambula masomero ne kapasite erambula amasomero teriiwo nze ndi kugombola y'ekawempe naye amasomero agatali registered nago mangi. Omulimu gwandibadde omukulu si kugenda kuggalawo masomero gano twagala tutegeera bulungi kubanga aggulawo essomero aba ayamba ku gavumenti kubanga gavumenti yevunaanyizibwa okulaba nti abantu baayo basoma naye obuvunaanyizibwa bwa gavumenti ebitongole bya gavumenti ebitunula ku masomero byandibadde bivaayo ne bigamba nti akati essomero lino we riri si wabi naye okusinziira ku ssomero nga bwe lyenkana totandika na 207 nga bali wabule ng'otandika butandisi okusinziira ku bufunda bw'ekifo kuba teriteeka ligamba nti essomero lirina okubeera ne 207 mu Uganda osobola okukola nassale badde manyi mateeka neekomaawo bw'otandika essomero olina okutuuza P7 nedda osobola okusomesa ng'okoma ku P4 gwe nga ly'essomero gavumenti yandize neewawula negandi ku bugazi bw'ekifo kyo abaana okufuna oba basula mu kisulo abaana okufuna we bazannyira space ne toilets z'olina koma ku kyakusatu gavumenti weyandikuttaawo era yandibadde nejja neregulatinga okusinziira ku bunene bwa ruumuzo z'olina abaana teekamu 25 eba teyingiridde eddembe lyona eyatandisa essomero anti equality bwe buvunaanyizibwa bwayo okuregulatinga naye gwe bw'ojja buzinga omuntu atandisa essomero lye n'omugaa nti liggale tolina toilet teri kuliggula ogenda okulitunuulira ng'ate lisinga erya gavumenti eririranyeewo eriggule bonna basome likutteko mu mbinabina liyuuga ate ogamba onaggalewo kati obuvunaanyizibwa tebwandibadde bwakuggalawo bwakuyamba kwabo abatandisa bizinensi entono kuba balina ettoffaali lye bateeka ku kubanga omuntu bw'afuna okwagala nze ekintu kimu kyemanyi nti amasomero tegafuna lwa nsonga ebintu byago ebyetaago tebiggwayo bweba tebiggwayo kitegeeza nti olwo terifuna anti kakati essomero litambula bwe riti nze ndudde mu masomero amatandike nze pikiri bwe yali etandika nalimu takuba bwe yali etandika nze omu ku batandisi mbaddeko ku institutions waliwo African United States Center for Training and Research essomero litandika nga lya nassale abaana bwe bava mu nassale ne bagenda mu P1 abazadde ne babasaba tubadde tusaba abaana baffe bana abalungi at least basigale ku ssomero temusobola kusikayo kibiina bw'oba toli mugumu nnyo kibadde ekiyungu ng'ogifuula P1 olw'endowooza y'abantu n'okusaba kyasabye obaanukudde osise effumbiro olifudde kiraasi
olivudde kirasi oyagala nagamba asikaali nti akantu ako tuyinza okukamenyawo mwosula olya bulungi abaana bapa bapi wano bakole ki basomere omwo bwe bamaliriza pi wano kati munnaye bagenda kudda wa twandibadde omwana twandibadde okola pitu ng'ogamba mulirwana ayina akaduuka akabadde katunudde eri nti akaduuka ko wenkuwamu sente sikatunuze eno ng'oziba omulyango gweri ng'omenyeene emmanju kakati ebyo bw'otabeera omugumu asobola okulemera ku nassale naga nti gyensobola mu ndowooza yo bwe wali otandika ne pulaani yo yali nassale okusinziira ku bunene bw'ekifo naye olw'okusaba kw'abantu genda ogaziya naye mu kugaziya ekifo tekikola ki tekigaziwa ekifo kyo kisigala kyekimu kyojja ofunza kati otuuka mu ssomero ng'abaana bayita mu lukuubo bati balinga basezi genda mu kibiina ayitamu yeekiisa ati P1 tunudde mu P2 P6 tunudde mu P7 bano abali muno kagamba ekyo kye tugamba nti okuyambako okuregulatinga ogambe nti why togenda ku P1 ekyo fenga ekirongole kyago tetukkiriza kubanga kigenda kutta omutindo gwa nassale ate ng'ebadde ennungi abaana beeyagala abaana balina we bazannyira ogwo mulimu gwa gavumenti ekyokubiri ne kaliculamu empya gye baleeta ffe tuyimbiridde kaliculamu amagezi gaba ga mu kibiina netugamba nti kaliculamu mugikwatemu John Bukenya buli lwabeera wano abivuma kaliculamu mugikwatemu bino bye tusoma byavaako tebiriiyo kati basome ekibaleete ki nedda kati olaba nja kuwa ensinga China yes wano omwana ava mu yunivasite nga bamutikkidde abatikkiddwa abalala bagenda kuddayo batandikawo leero ekooti epeesa ne livaako ku kooti eyo n'omugamba nti haŋŋendako mu kibuga naye kooti yange yavuddeko epeesa empisa eri awo linteereko nodda nga teyalitaddeko nga tamanyi tayagala akunyonyi tasobola tamanyi peesa balitungako batya naye nga yunivasite yagimaze naye nga investment ya bukadde 100 gy'omutaddemu kubanga bw'ogenda omubalira ssente omuteekamu miliyoni ezagala okuyingira 10 so ogenda oteekamu n'emyaka 19 oba 10 ago kubanga bw'ogenda obala ebibiina nassale 3 P1 to P7 ebyo musanvu egyo myaka 10 n'ogattako 6 egyo emyaka 16 egya secondary n'oteekako 3 obeena 19 obeena oba 5 emyaka nga musawo emyaka 21 n'omuganda nteerako epeesa eryo naga nti empisa ennemye okuyisa ewuzi ennemye okuyisa mu mpiso omuchina mu myaka 15 abasobola okutunga uniform y'omwana wa baby class abasobola okutunga ow'emyaka 15 zena olya bulungi newuunya oba tuliwa tulagawa omuntu asoma n'otuuka ne ku university nga tonnamanya ky'ogenda kubeera naye ng'osoma ne bayingira abazadde bawaayo sente Bachelor of Arts in Development Studies noga development studies ngenda ku developinga check exactly chemugamba nti development studies babera yeyo naso bachelor of gundi oba mu psychology na kino ngenda kukola ki walukagaya awo yayimba obuyimbi soma ebyangu okukola ate nga ne mugwanga mu ebiri nze nja kuwa ekyokulabirako ekitono yes nze nyinza okukera ku maca nengenda njogera ku mukolo ogw'okwanjula nenfuna akakadde yes siina woofiisi nti yino yaboogezi ba mikolo sirina siwa musolo kukwogera gundi ojja tukubisa emisolo nete ekyokulabirako nkugamba ebintu ebyangu nkiraba n'ofuna emiliyoni ne bagikuwa munnaye omwogezi n'ogenda eka ng'omusomesa eyasomesezza emitwalo 20 emeka mwena kimwetaagisa okusomesa emyezi emeka ena okufuna sente z'ofuna ku lw'omukaaga lumu oba tukwataganya kiraba nze nkifuna bulungi netubeeramu olunyoomerezo olw'emirimu ngaffe abantu nze waliwo omuntu eyangamba nti kakati baana Lukwago weesimbye ku bwammeeya bw'e Kawempe kakati lwaki emikolo togireko gyogerera noga nti ki ekintu nze okutuuka wano mikolo lwaki oba ogisuula ku mikolo bandabira mu kuyamba abantu bandabira kakati bino ekintu ekimu ekikusitudde okuteeka waggulu tomalanga gakita bw'obanga weesimbyewo ng'oli road kansala bw'ogenda kuwa road kansala ku salaamu tovaako kubanga kuba kulabidde sigale nga nkola emirimu sigala ng'okola emirimu kubanga eri toli full time Alan Sewanya na mbaka wa parliament naye akola sports kakati olwo olukungu lwe tweteekamu kyo nalabye ekintu ku graduation ne kinkolera omwaka muzipate mupate kyabadde kitya ekintu kye nalabye Haji Amisi Kakoma mumanyi yes mumanyi bulungi
yabadde awa speech naye ng'agiwa ku lw'abamaama ne bakojja naye ng'alina okwebaza omwami taata w'omwana ye kojja ye kojja alina okwebaza omwami Hajji Amisi mu kuba nti minisita Emmengo ebyobulimi Nanyinaamu Enterprise yaliko omu ku managing director abamanaging Greenland Bank yali ku lukiiko olw'omuzikiti ye treasurer Mbogo n'afukamira ku ttaka yeebaze omwami yeebaze omwami wa mwannyina bwe bazaala omwana oli abadde ku graduation Haji Kakomo n'afukamira wansi ku ttaka n'agamba nti bino sijja kwebaza nga nkuyimiriddeko kubanga wano nayogedde nga mwannyinaze yandibadde akola ki afukamirawo n'atuuka okwebaza omulamu muganda w'omwami n'addawo ku ki bwe natuusa okuwa sipiiki yange neŋŋamba nti siina na bye neetaaga kwogera ekifaananyi kivuddeyo bulungi mu kuwa ekitiibwa ennono n'obuwangwa Haji Kakomo munene naye bw'akola ekyo gw'asomye ofunyeemu ki kubanga ffe olufuna diguli esooka n'okola amalala n'ovimba ebintu byesikkiririzaamu naye olw'okuba nti abantu kye baayiga ne tukirekerayo nti twalemala omwana olumala okuva ku yunivasite bweppa asomye emyaka 19 oba 2 ne diguli esooka gy'asomye tannagikozesaayo kintu kyonna ku graduation ne tumugamba nti kakati eno diguli siyo ya taata yabagenze diguli yange taata yasasula fees owakanya ekyabagamba nti diguli esiyo ate taata yabagisomye kati lwaki babambaza enkofiira n'agikwata engoye zonna si yange kangene noonye yange bibanga bigezo bya mooko tebikutwala mu sekendu tebikutwala mu gundi tebikujja mu kibiina ebigezo bya mooko ebina bikutwala osomye emyaka 19 oli mu kibiina blackboard ne whiteboard emyaka egyo sooka ogikozeseeko olyoka ogende okole masters gye bakugamba kubanga oyinza okwala nekyosomye tekirina market mu Uganda tekirina market wooli ate ogenda okubuuka kati katugambe nti oyinza okuba nga wakoze oba katoyaba mu psychology Bachelor of Arts in Psychology n'omaliriza tonnaba ku kansolingayo yadde omuntu omu kumanya oba ne market y'abapsychiatrists eri n'ogandi kanzireyo nkole masters mu psychology John Bukenya bye yakyawo ebyo naye kati gwe sooka okozesa diguli esooka oyingire mu katale olabe kikola ki oyinza okwekanga diguli yo ogenze mu kikubo bw'ogenda mu kikubo kitegeeza nti ebya psychology bijja kuba bikuyamba kubala bantu kulaba embeera ekola ki naye oyinza okuba weetaaga masters mu business administration nga gwe kyotabala togikozesezaako amakulu gaayo togategedde era nze singa mu education system waaliwo embeera nandikoze proposal nti omuntu yenna olufuluma university asooka akoleko emyaka emeka 2 afuna experience nga tannabakola masters degree lyetteeka lyo lyewandireese ye proposal yange gye nandireese oli kugombolola liteekeyo omuntu yekka gwe nandibadde ngamba nti kale bw'abanga wakugenda kukola masters degree ye muntu eyandibadde asigalayo okusomesa mu university kubanga ye olw'okuba agenda kusomesa yeetaaga knowledge ng'egenda yeeyongerako ayongerako bwe bandimugende nti gwe oba ofunye first class oba second class upper tukusigazza kitegeeza alina okugenda okuyongerako okusoma asobole okusinga ku bano bagenda okukola ki okusomesa naye kyosomye osomye degree mu social sciences tonnaba gikozesaako yadde akatono n'obuuka ogende ku kangende nkole masters mu social sciences eno degree si yange y'abazadde ate abazadde bagisomye gamba kuno okuwerera kubadde kw'abazadde njagala kubeebaza obawe n'ekirabo ekirabo kyabwe kwe kuba nti osomye bulungi olira bulungi naye kizibu nno si kyangu okumala gasangasanga abazungu nga basomye ebintu bingi nga tebannabikozesa kyasoma kyakozesa era mbadde ngenda kugamba nti oba tubikoppa bweru ebintu si bwe bakola bo ffe wano tuli batiitiizi tutiitiira tuli bati njagala kugamba nti wana palamenti erimu abalina masters bameka kyeweebuuza abalina masters mu palamenti erimu abantu 405 naye ku bantu 405 abalina masters degree bayinza okuba tebawera 15 bwe tudda ku baminisita n'abazirina nabo era nawo omuwendo mu gavumenti eno yonna muyinza okuba temulimu bawera 10
abayina masters nenga webali be bakutegwanga okozesa bino byolina n'obikozesa bulungi abaana tubakakate tubakuumira mu bwavu kubanga ekisooka bye tusoma biri theoretical bya gundi bya magezi ga mu kibiina n'omuzaira ku magezi g'omu kibiina nga tannaba practical egenda wansi ku practice nga bino byakoze kugamba nti n'omuzaayo ayongere tuli tu theoretical kyobola ndi mu kuzimba ozimbisa lugalo kizimbe ekyo singa kyali kyange nandibadde nkyongerako emyaliriro oyakwongera kimyaliriro ku kyebazimba bikyagwa nnyo. Programu Mukeeze ensonga mu nsonga ndine kansala ku gombolola ye Kawempe. Ate kati gokyampita ne kansala bakuyita meya w'e Kawempe tebateekako na byatubbi bo bateekawo kiri nti tulinda kulayira era kati bwe bayita meya nze mpitaba kubanga mpulira nga nsaanidde tewenyooma sina butenyooma n'olunyomerezo lw'abantu mu Kawempe nga nawe bakuzaala mu Kawempe naye ndaba nga twelyaza amaanya mu bintu ebitatambula bulungi busigala buvunaanyizibwa bwaffe bituvunaanyizibwako nze tosobola kuŋŋamba nti amazzi galemedde mu bwayiise nakulanga laba paka kati ogenda kaddiwa ogalaba amazzi lwaki neŋŋamba nti lwaki situvaayo ne tujja tutula ne tugamba nti kyogamba tusobola okukola ekyenkomeredde ne tugamba nti ago tugamaze obuvunaanyizibwa bwanyi ne tubukola buvunaanyizibwa bwaffe bannakawempe okwebeereramu. Programu Mukeeze ensonga mu nsonga katukomewo katono nnyo mukwano gwange tutunidde obuvunaanyizibwa baana bagenda kudda ku masomero university baddayo abaatikiddwa wetukomawo ate era ensonga nnyingi zetugenda okwongera okumulungula tulabe gwe weetaddewa nga gwe wooli twagala nnyo twogere ku kintu olwaleero enkya kiggwe akalowoozo kakuwadde okawulidde kozesa kyolina osooka obeeko ne wootuuka tewenyooma omalako. Good morning. Kale munaffe okyali kusala mu TV olutimbo lw'emirembe programu Mukeeze ensonga mu nsonga mwe tuli mukwano gwange nazi kuno ng'omwana aba wa kitundu omwana yabanga w'abantu abatuuze kagambo ke nagambyeko nti ffe twakula ne bakadde baffe abo bagiseviri agiwamala takuba bonna bagirulagala bagikakoma abo n'abalala nga oyinza okulemwa okumanya nti mungi yanzaala ng'oyinza okulowooza battakuba ono oba namuguzi obaani nga akwata abaana akeera ku makya kyovula ndowooza baafuna nnyo ebintu eyalingirizanga ebweru nga buli gira tugende ng'emmotoka bazitikka nga tugenda tusoma abalinga ku Buganda Road abo akasanga akakulula omukono bano ye HM Peak Hill nga akatwala akuliddemu takuba nga akatwala. So ebiseera ebyo abazadde omwana teyabanga woomu olwaleero keezaala keekomberera simanyi oba meya Lukwago akiraba atya embeera eyo omuzadde ovunaanyizibwa bwe katubutunuleko kakati esebo ebintu bikyuse birazeewo n'okutya ne kweyongera n'abantu ndowooza balwadde bo nga abantu mu bulamu bwabwe balwadde lwaki kakati olw'ebizibu osobola okuyamba oluzi okuyamba ne kukuleetera obuzibu ayambye edda abantu bawuliziganyanga nnyo abataka abaagalana era naye bw'olaba olwaleero ebibiina ebikolebwa oba ku kyalo ebintu ebiteekebwawo si byebiryo by'omutima guli gwogambe nti wavangayo ngaaji mungi bw'aba yafulumiza emmotoka ng'agamba abe wannamuguzi mujje tugende bw'abakkirira ati n'agamba abaawaji bawala mujje tugende mbatwale ku ssomero oba basoma nakasere oba ku Shimoni oba wa nga yenna naye olwaleero oluusi oli ayise oyinza okwagala okuyamba omwana najja afuna obuzibu olubadde oluganda olwamulirwana bagende bakole postmortem omwana wange omukoze eki buli muntu yejjako obuvunaanyizibwa obwo olw'okutya nga bw'ogamba nti yamba poliisi ekole ki ekuyambe osanga omuntu ku luguudo ng'afunye accident n'omuteeka mu mmotoka omutuuse mu ddwaliro ne bakufuukira akayinja mu ngatto sooka otulekaawo lindako togenda omugjeewa oyinza okumaliza ng'ogjeemu engatto
n'omusipi kakati abantu bw'asanga accident ayita ne ku muntu we gwe yandibadde ayambye olw'okutya obuvunaanyizibwa obwo obuyinza okumuteekebwako. So therefore ekyo nkirabamu. Ekyokubiri naffe enkola ffe bwe twasomeranga okusoma kuliko obukubo n'obubalaza nga maama wajja kukubira ku kkojja akubire ku taata w'omuto akubire wadde sente teziriiwo olya bulungi. Kakati abo bonna kyabanga kyakuyunga luganda wagendanga okumaliriza okusoma ng'abantu abakutteko bangi nga naawe bw'olikula oyina b'olina okukwatako bangi mu ngeri y'okuyunga oluganda. Kati buli muntu amaanyi agatunuuliza famire ye atunudde kuyiye ababe tayagala kufuluma na bweru yadde okukyusa ku nsingo okulaba omwana wa mulirwana oba teyasomye n'okumubuuza ndwaki tewasomye tebimukwatako. Omuntu ayita ku mwana nga teyasomye ali ku street alina byatunda n'atamubuuza nti gwe lwaki toli ku ssomero ninga amanyi ne taata we n'atamukubira ku simu kuba kati amasimu gajja nti omwana ono lwaki ali waneeno. So ebizibu bingi kati ebiri mu family, domestic violence nayo yasukka n'ebirala bingi nnyo. So therefore tulowooza nti awo waliwo obuzibu bunene nti obwa Sseruganda buli obwasooka si bwe bunaate obuliwo kati. Ekyokubiri nti kati olwaleero okulaga nti abantu bejjako obuvunaanyizibwa abazadde ensonga y'amasomero kati amaanyi bagamalidde ku kintu ekipya ekyazze. Buli muntu gw'osanga kati ayagala basale. Kanziremu. Olwaleero ebintu bikyuse mu bikyuse olya bulungi. Basale nagwo gwafuuse mulembe. Twayingidde omulembe gwa basale. Ekyo njagala kukyogerako ng'omukulembeze ng'omusajja education analyst. Osomye ebyenjigiriza obimanyi mpangalidde mu bantu mbaddeko mu bukulembeze bw'amasomero olya bulungi ndi consultant mu masomero ag'enjawulo mangi. Lwaki nagwo gufuuse olya bulungi ndi consultant mu Makerere College School ndi consultant mu masomero nga Gakisaasi ndi consultant mu bitongole ebyenjawulo naye basale nnungi nnyo kuba buli omu gy'ayagala tajja kusasula naye akagambo ako kawulira naye basale nnungi togenda kusasula naye oluusi buli lw'oyagala omwana wasomere bwereere era aba asomedde bwereere. Buli lw'oyagala omwana wo asomere bwereere era aba asomedde bwereere. Lwaki? Gy'okoma okuteeka mu mwana oluusi gy'okoma okufuna gwe ky'oyagala omwana w'abeere. Buli lw'osasulira omwana wo fees obuvunaanyizibwa obutwala gw'oba obulina naki ky'oyagala omwana w'abeere. Osobola okubeera n'omwana nga yandibadde musawo nga wanditaddemu kaweefube n'olwana n'onoonya kasente n'omuteeka mu institution gy'olowooza nti ejja kumuyambako okufuuka ekyo omwana kye yandyagadde. Ffe twabeeranga bato nga bakubuuza nti oyagala kubeera ki n'ogamba njagala kubeera musawo omwana n'akyogera ng'akyagala ng'era mu kiyimba wali eri nange gwe mulaba bwe ndiba nkuze ndibeera omusawo n'ebirala ebigenderako. Siri muyimbi mulungi naye oli muwandiisi mulungi. Ndi muwandiisi mulungi naye omuyimbi wo lwakuba yadda mu kyalo obaani amuloga kiremajje muwandiikira omuyimbi wange yanyimbira n'ennyimba za kampeyini naye omwana osobola omukusubya omukisa ogwo ng'osabye basale kubanga basale bayinza ogikuwa mu institution etasobola mufuula ekyo. Kwagamba omwavu kibanga omwavu taba na choice. Exactly. Kati ekyabasale ekyo bw'onoddamu okunkyaza nja kwagala okukyogerako obulungi bwakyo abantu bamanye n'obunafu we buli. Olira bulungi nti ffe oli ne bwogenda oyinza okuba ng'onnyonnyola abantu bannaye nzija kuba meeya w'e Kawempe onootuwa basale n'ogamba nti ekyo basale esobola okiwandiikako akatabo kalamba. Nange baazinsabyeko sebo. Basale ezandibadde entuufu waliwo gye zandibadde zaabika bisatu. Otyo esooka waliwo gye bayita academic basale. Oluusi muli mu ssomero nze genkolera consultancy work mbagamba nti omwana bw'afuna makisi ezisukkulumye ku z'abanne mumuwe basale. Mukikeberere munda muli nga muli mugambe nti ono omwana buli afuna waggulu wa 85 okudda waggulu oba wa 9 mu senior 1 okudda waggulu mumuwe basale. Oli bw'afuna 85 okudda waggulu mu senior 2 mumuwe basale.
omuntu yenna afuna kinaana okuddagula mu senior form muwe basale kyagazise ne bana balala okwongeramu amaanyi so si kuziyita bweru wa ssomero. Ekyokubiri waliwo gye bayita eyako kalicula eyakubiri omwana alina ekitone ekirungi musambi wa mupiira mulungi oyagala promotinga bya sports olya bulungi niye omwana oyo ng'abutaabutana mu by'okusoma wano nawali olya bulungi muwe basale abeere mu ssomero abaana edda ababeeranga mu sukulu kuwaya nga tebasasula abasamba omupiira nga ye incentive kubanga bongera okumarketinga essomero. Twali egombe wagimugagga ng'abaana basomera bwereere talents zaabwe. Ekyokusatu yandibadde basale yaabo bennyini abagyetaaga. Waliwo ateetaaga basale. Waliwo omuntu ng'osobola ate basale kikyewuunyisa baziwaate beesobola. Anti oli agala okuwa basale ate n'akugamba leeta ye 5 nkuwe basale tukuteeke ku lisiti ya oli mwetaavu already. Ate nagala leeta ye 5 tukuteeke ku lisiti y'abanaafuna basale. Kitegeeza atasobola kuleeta 5 ate basale era togenda kugifuna. Omuntu atasobola kuleeta 5 ye yandibadde akola ki ne mekanizmu egaba basale nga teriiwo ennambulukufu. Naye eri eti olya bulungi ne kali wakati bannange mujje tubawe basale ne muleeta amasomero awo. Omuntu yandibadde okufuna basale n'essomero agenda n'alirambulako gyatwala omwana ddala ekirooto kye n'ekigendererwa ky'omwana eryo bw'alwana n'ayongeramu ku maanyi n'alaba ku bakkojja omwana oyo tasobola kumutwala mu ssomero erinza okutuukiriza ekirooto kye. Ekirala teri ssomero lyagala butaba na bayizi. Amasomero agamu ekibaweesayo basale ng'abaana batono nagawaye kanyongerezeeko n'ayongerezaako naye nga ky'olina okumanya nti abasomesa basasulwa. Abaana balina okulya waliwo requirements z'essomero nyingi waliwo ebintu bingi ng'essomero singa oli abalijjuza mu basale nga siri abawarabu siri abamisani essomero siri ya gavumenti ebintu ebyo aba agenda bikwasaganya atya kati ne weekanga nga ate naawe omuzadde tosobola kubuuza omwana we nga yasomye bubi naawe bajja kukubuuza osasula mmeka kyotasasulira tosobola kukibanja toba navunaanyizibwa kyobola ndi ku mukolo oli bwampa offer nagamba ndi nja kuwa emmotoka ku mukolo emmotoka eyo olina okuteekawo endala erinda basaana ajjako essimu bwaba yakusuubiza benzi funayo nekibiina ekyo bakikola mukwano gwange kazini wange Kawenja liya kimukole emmotoka zonna zitwala abagole zange ku mukolo kwennyini besimu ku makya ndikaseese mukubire guuni ng'essimu teriiko ogenda wazi parking zonna nnya ekyo kye bayita backup teekawo kibiina zo nga 2 omanye nti ebintu naye kati ekintu kya basale engaba zaayo zitawaanya olya bulungi nfe tubeerawo nga tuziraba nze nkugambye nyimiriddewo okutereeza bintu bimu ebyo mu ggombola ly'e Kawempe asaba basale mu Kawempe tewali nsonga emujja mu Kawempe nti ojja omwana mu Kawempe ate omutwale ziroobo oba Kiwenda Bugema Busiika kuba bakuwadde basale masomero gabeera wala munda eyo mu kyalo bagomba munda waliwo essomero tukuwadde basale transport yakutwalayo ate asasula fees omuki transport yakutwalayo oluusi n'osaba basale requirements nga nyingi okusinga ate bwewandi mutadde mu ssomero alina requirements ntono ng'omwana akuli kumpi ekirala ng'omwana tosobola kumulambula video gannaafuna ssente nezinagenda kuba omuntu ayagala basale kitegeeza nti abamwetaavu enkola yandibadde nnyangu nze singa nze nga bwe ngenda okufuuka mmeeya w'e Kawempe tunjala tukwate division y'e Kawempe ogigabemu basale zondabe kakati nze ekirowoozo ekyange kye nnina Kawempe division erina amasomero agasukka mu 6 erina amasomero ga secondary gaagala kuyingira 2 gokka aga secondary erina amasomero ga primary mangi erina amasomero ga nursery mangi kutuula noyita abakulu b'amasomero ne bannannyinigo n'otuula ne bakulembeze banno bakansala ne mufuna poliisi egamba nti buli ssomero tunaalisabangayo basale ki emu obeera ne basale 6 oli bwakusaba basale mu Kawempe muwe essomero nga liri mu Kawempe aleme okutaataaganyizibwa nti omummonde agutwalira omwana we ku ssomero w'amaanyi lwaki oli omusindika ejjinja nga mu Kawempe mulimu amasomero ate malungi olw'okuba omuwadde basale gana g'ogamba nti manafu mugayambeko gali gye sitalinge nago gatuukagane n'omutindo nze bw'ojja nga takuba yampayo basale emu bw'ojja nga oliwe Kawempe mbogonga nti genda kutakuba bw'ojja nga pikihiru yampaayo bw'ojja nga genda ku pikihiru bw'ojja nga Kawempe muzirimu yatuwaayo emu nga genda Kawempe muzirimu bw'ojja nga Kisaasi college yatuwaayo genda Kisaasi college bw'ojja nga Mariam High yatukuwaayo essomero terimenyeka kubanga liba liweerera omwana omu nga wagombolola ekyo nga kiri mu police
amasomero lukaaga ze basale lukaaga bwe bafuluma nti omwana bagenze mu university ababadde mu senior 6 bagenze mu university abaana nkaaga oyingiza abalala nkaaga mu secondary eno mu primary bwe gaba nga amasomero gabadde gakuwa basale 2 abaana 8 ne bagenda mu secondary nga bavudde mu P7 ng'oyingiza abalala 8 constantly obeera owerera abaana lukaaga nga bali muli mu division nga ne quality basobola ogirambulako ng'olinawo ne committee entono esobola okutunulayo negamba nti abaana ba basale baleeta alipoota ne muzitunulako lipooti lukaaga. Tobadde buvunaanyizibwa bwammwe bannange nga ndaba ebintu byoleeta bino bifiirinze kiki nga bisoboka naye kati essomero limu ne ligaba basale 40 liba ligenda kuwa quality ki nga n'agatagaba basale galema okusasula abasomesa ne gavumenti eremerwa okusasula abasomesa ne beekalakaasa ne bawumuza ebikola naye gwe omwoga bebbasala nze kyova olabe wange Kawempe mbona baga yesu okusasulira kasasiro sikuwakanya teeka weeriri naye nze sikipu eyange mugirekewo wali ku muzikiti ewala yonna baazijjayo kubanga abantu bajja kumansa kasasiro buli wanakola ki mu Kawempe division inawe siraba tubiyite bikonteina ebyo ezo konteina zasigala wange ninezi 2 nembagamba nti ewange gyenkiikirira emmotoka za kasasiro eza kesisi zirina okusigala nga ziyitayo okunonayo kasasiro wadde ne bana abasolooza ezimunona sibalinaako buzibu naye zino ezaffe ez'omuntu wa bulijjo atasobola anaasitula akakutiya saavisi esigalewo nga tugikolamu abo abateesobola kubanga eriyo abaganze sirina budde emmotoka egyemunona ewange nga yakolamu alinamu naye bano abalala bajja musuula mu mwala naye bw'amanya nti emmotoka eyitawo buli kaseera kasasiro we ng'amuteekawo ekyo kiyinza okuba kikola wange ewalala nga bateekayo kampuni ekikuumidde emiruka gyo gy'otwala oba gy'obadde otwala kasasiro okumusitula kubamba laba obugaali bulubaalo abeetika ne bamuteeka ku muzikiti wewali ekipipa obuvunaanyizibwa bwo n'omugjawo n'agenda naye abalala ojja kulinda omusajja emmotoka ejje tolina sente zimuteekamu ekinaavaamu ng'oli alinnya naye takisi ng'agenda musuula ewandege ya mugundi akatanino nga takisi egenda ogende tu ekintu kigwa kirimu pampa naye fe tugamba naga nti bamufuna mpona gye bali kali gye nga ndi ku basale amasomero mu Kawempe mangi bw'otuula omuntu okuwa basale emu contribution aba zizza ezo lukaaga zimala okuweerera abantu lukaaga naye enkola eneebeerawo eryeta ekyo mukulembeze ali waggulu gwoba olina kikutereeza bw'oba meeya kyonna kyoyagala oziyita okiyita ezo ekirala ndowooza tugamba nti si buvunaanyizibwa bwa mwana okwesasulira fiizi omwana baana nga baddayo ng'omuzadde omwana okukwata ssente si yazisasula okuzikwata kiyinza okuba wena kyomuyigiriza neŋŋamba nti abaana tubajje mu bizinensi ya fiizi omwana lwaki tagenda ku ssomero ku lunaku olusooka era lwaki togenda ku ssomero n'oyogera ng'ekyabulayo ebbanga lya weeks 2 n'ogamba nti sente zikyantawanyaamu naye omuyizi nja kusaba omukkirize ajja kusomayo wiiki emu naye ngenda kuba ndeeseeko emitwalo 10 ula bulungi omwana atuula ewaka weeks 2 nga taddanga ku ssomero bamusomako ate ng'ogenda kusasula fiizi zonna oba asomyeko haafu olina kusasula zonna naye tulwane ye tumuggyemu tutwale abaana mu masomero gye tuyina enkolagana ne bahedi tica baago tewali kikutwaza mwana mu ssomero nze sisobola kutwala mwana mu ssomero nga hedi tica simumanyi mannya gombi nga hedi tica bwe mukubira tajja kuntegeera nga hedi tica status yange tagimanyi omwana mutwala Kawempe muzirimu nembaga nti polisi y'essomero ngimanyi nenze ensabe yange ebeere bweti fiizi nja zisasulangamu emirundi egi oba egi waliwo Haji Katonga tannafa Haji Katonga bamufulira lisiti buku nga yiye Kawempe muzirimu nga kiyabagamba kiri kimu nti omwana owange taamu ejja kuggwako ateekwa okuba nga amazeeyo fiizi naye ezaawamu siziina naye ng'ekirooto kyange njagala omwana asomewa neeno bw'afunayo omutwalo n'agutwalayo ne bamukolera lisiiti ng'ayita kabukuleeti kake ka lisiiti bw'afunayo 2 n'agitwalayo abaana ne basoma bulungi kubanga kyekyali ekirooto kye kyetugambye wali ndi ku basale oluusi bajja kukuwa ekintu omwana we yandibadde omusawo eyandibadde yinginiya eyandibadde omusomesa amalirize ng'ekirooto kye takifunye lwa nsonga wejjako obuvunaanyizibwa n'obulekera aba basale so nabwe kyo tugamba nti basale management tennatereera ate abantu ekyabuliramu ddala yeetaaga okutunuuliramu eddala olamanye omwana we bamusabira basale agenda kugikola ki
n'ebirala ndowooza katusabe era okuba nti twagaye buvunaanyizibwa ani alina obuvunaanyizibwa mu kaseera kano n'amasomero geetereeze galina bye galina okutereeza. Waliwo gy'ogenda n'ozzayo omwana n'osanga ebibiina si byere, olujja lukyaddugala, abasomesa bakyegattagatta bwegasigasi n'ebirala. Batwetegekere bamanye nti abaana baddamu lunaku bwe ruti otuuke ku ssomero naawe ofune ekifaananyi ekituufu. N'omwana wange okugenda ku ssomero nga waliwo poliisi egamba wiiki esooka tebasoma, nga n'abazadde bonna bakimanyi nti wiiki esooka abaana tebasoma, babeerawo ne bazannya. N'obuuza mwasomyeyo ki? Tubadde mu kibiina nga tuzannya, abasomesa babaddeyo mu staff room nga batudde. Obuvunaanyizibwa bwani? Kati tuddeyo ku masomero nti buli muntu alina obuvunaanyizibwa. Naawe olwaleero nga ali box okoze obuvunaanyizibwa ng'omukulembeze okundeeta wano nzije njogere nti abange ng'abaana bagenda okuddayo mu masomero, omuzadde alina obuvunaanyizibwa bw'alina okukolako. Gavumenti alina obuvunaanyizibwa obutunulako mu masomero n'okugayambako. Omwana alina obuvunaanyizibwa obw'okuba nti holiday worker yamumala dda, amanyi yunifoomu ye weeri, ebitabo abikebeddeko, lisiti yagiwaayo dda. Omusomesa alina okuba nga yasikiiminga dda nga ne sikiimu yagiwaayo ng'etunuddwamu ne time table y'essomero okufuluma ng'obudde bukyali omusomesa amanye. Olya bulungi? School administration erina by'erina okukwatako. Olya bulungi? Kitegeeza nti almost buli muntu yenna waali alina obuvunaanyizibwa obw'okulaba nti omwana w'eggwanga asoma bulungi. Ye collective responsibility gye bayogeddeko nti edda buli muntu yabanga wa buvunaanyizibwa abuuza ali lwaki togenze mu ssomero olaga wanga n'omugamba nti daddi yabadde akola bw'anaga jangu n'akuteeka mu motoka n'akuvuga n'akutwala eka. Koodi agimungi ono lwaki tasomye? Musanze atambula. Olya bulungi? Byalagawo ebyo byavaawo. Kati ogenda oli ono lwaki tasomye ng'oli akugamba nti wuwo gw'omuzaala bw'aba tasomye alekeyo ffe nga tetwasoma. Abantu bonna obuvunaanyizibwa bagenda babwejjako. Era n'ekisinza okupromotinga abantu okwagala basale basajja kwejjako obuvunaanyizibwa obutagala kuweerera baana. Bakyala ku masomero abaami tebagendayo, bakyala be bagenda ku masomero. Ekyokubiri si ekyo kyokka, ne bwe kiba fees abasaba basale era bakyala. Kwegamba ebintu byonna bakyala be babirimu. Omwami ajjeyo naye mutufunire ku basale nti taata w'abaana oli yakazaala omwana ogwo tannayingira mu ssomero agenda mu nasale nagandi onoonya kaluka bwa meeya mbadde nsaba basale n'omuganda omwana atuuse mu kibiina ki ng'olowooza tebamutambuzaako n'amulema agenda kutandika nasale. So okusoma kwa Uganda meeya nga tufundikira waliwo abateroga tebikola abalala bwe tuba tusoma oba abasoma kiki ekituufu kye banoonyaamu kukola bitiibwa oba okusoma kwa Uganda kwa bitiibwa. Okusoma kwa Uganda kwa bitiibwa. Omwana n'asoma ng'ekiruubirirwa kye kumuyita kino nina masters nina zi PhD nga byafa byokka. Dokita abeerawo awo nga yenga dokita talina kyamanyi. Nga dokita ne bagamba nti ono dokita guno omuganda naye ayinayo ki kye tulabirako. Talinayo bizinensi gy'ogamba. Talina akalwaliro wali oba kino. Dokita alina akalwaliro kagundi. Alina diguli 2, alina diguli 3. Naye nga talina ky'osobola kugamba nti abaaye dokita ono atuyambye kino. Neekewe nga bw'oyitawo olaba si walime. Wa PhD. Olya bulungi? Kati ebyaffe babyabitiibwa kyova olaba oli akugamba soma nnyo mwana wange okole bwoti naye njagala g'otunulye beemupya abakoze ebyafaayo. Ani alina diguli ennyingi? Gende waaji Hussein Kyanjo. Alina egi diguli emu. Era y'omu ku be nayigirako n'agamba nti owaayi nga tonnakozesa diguli ye esooka topapa genda ku yakubiri. Kuba n'eyokubiri yeetaaga kwetegereza nnyo. Obeera ogenze mu luse lw'abakulu weetegerera okwetegereza. Eriyo badokita abatujjanjaba nga alina diguli egi emu. Olya bulungi? Era oyo dokita mukugu. Era nga mukugu. Era endwadde ng'azirabye azitunuddemu gw'alina diguli 3 nga tezijja kukola baga nti dokita gundi oyo w'abaana alabye endwadde ez'enjawulo. Experience kintu kikulu nnyo. So bwe tusoma bitiibwa. Bampita dokita gunze dokita gundi ne tubitambuliza ku mitwe gy'abantu nga gy'oli kwe kubakolera emirimu. Olya bulungi? Kyovola buli muntu bw'atunuulira ekyo nga omwana wange njagala oddeyo njagala naye bakuyite dokita obeere ne diguli nnyingi. Omwana omuweerera abeere bulungi akukendereze ku buzibu bw'owandibadde ofuna nga tasomye. Awewula omugugu. Principle yaffe ey'Afirika omwana ebeera investment. Oli amuteekamu ssente ze nga mwana wange bw'oliba okuza onnyambe. Mu bazungu nedda oli akola buvunaanyizibwa bwe.
wazaala omwana oyagala abeere bulungi era nze principe yange abaana abaana baga nti nze sikuweerera kunnyamba nsobola kweremererwa gwenga nze kyolansobodde okuweerera aneremererwa nkuweerera mu masomero gendowooza nti ngezaako ate nekikwewuunyisa siweerera mu masomero nti gali kabejja gwe abaana bange genda yewambogola oba tobasangeyo ku Takuba weebali genda ku Mbogo college weebali lwaki ntambuza omwana nga ne bali bye basoma bye bimu nze nasomera ku biraala ddala oli munnakawempe olya bulungi gwe gendayo Kawempe muzirimu Mbogo college ninayo ku Takuba ninayo babeera mu masomero wensobola okugenda nga edi teacher mumanyi ne bwaba ekitateredde nenjogera nemwogerezeganya ebyokusomba abaana tebiriiyo twala omwana egindi obudde bw'omala nga omutawaanya n'okumuzuukusa ku makya ennyo osobola okumutwala ne badeni gyakuteekako ebyo binene ebyo byali byadda nga amasomero matono kati amasomero mangi basobola okwogerezeganya naffe netuyambako ku masomero ago ne gasobola okutambuza obulungi naye ffe tusoma ebitiibwa omuntu kasitavaayo ne bamuyita nze dokita gundi ebintu oba tabimanyi n'emirimu ayinza obutagitambuza bulungi exactly kubanga batagimanyi ye yalwa nnyo mu kibiina obudde teyalina bano abayiri byababeera mu kibuga be bamanyi ebyekibuga era gwe genda onoonye abasuubuzi ab'amaanyi mu kibuga teri alina yadde diguli bayiriba buyiriba obudde tayina anoonya ssente ayinaemu tayina yakubiri kubanga kyoyagala era eri okusanga omukyayina nga alina diguli bbiri zaaki omukyayina asoma diguli ayinza n'obutagisoma asoma diguli emu bw'amala naga nti gana amagezi gazze kino kikola bwe kiti luguudo ng'atandika okukola enguudo sajja bazimba ne ku mazzi sibalina zi PhD agenda agattako buno bugundi bu certificate obutono kano kakola bundi maramu yakoze bwati naye ffe omuntu asoma n'amala diguli esooka n'akola ey'okubiri nga takolangako n'akola ey'okusatu n'ayambala egandula n'omuganda nteera eppeesa ku ssaati naga ebyo saabisoma tusiibule eggwanga kakikolekera bannakawempe ng'omukulembeze bannakawempe okusookera ddala njagala kubeebaza obuwagizi bwe batuwa ekyokubiri mbategeeze nti essaawa ya politics etandise olya bulungi kye bayita okwebeereramu kwe kutunula abakulembeze ne tubakuba mu ttooki nga mpanvu n'osunsula nze olwaliro nabagambye navuddeyo ne neesimba kuba meeya w'e Kawempe buvunaanyizibwa bwange okulaba nti bino bye nnina mu mutwe nsobola okubaako we mbiteeka sisobola kubikozesa bulungi nga sirina we ntudde mu ntebe gye ntuddemu okugamba kati nkulaze ekyabbasale nze ezange ndaba lukaaga ate nga zonna nziraba mu Kawempe ate nga buli azimpa tamenyese olya bulungi akuwayo omwana omu n'okola bulungi naye tugamba nti tukube ettooki empanvu mu bantu abatukulembera tukube ettooki empanvu mu bantu abatusaba obukulembeze tuleme kukyamuka tutwale obuvunaanyizibwa obulonda abakulembeze abatuufu kubanga mu kisanja ekiwedde abantu bakyamuka nnyo mu kukyamuka ennyo ne balonda nga tebataddeemu nakugamba nti ono agenda kutukolera atya ono agenda tutukolera atya naye ku mulundi guno ng'abantu abaagala eggwanga ku mulundi guno ng'abantu abaagala Kawempe kuba kati njogerera Kawempe njagala twebeereremu olira bulungi njagala tukube ettooki nga mpanvu enkyukakyuka zino zireme kutuleka waggulu nja kuva waggulu nga ntumira Honorable Latif Sebagala Sengendo kuba nze consultant ku ssomero lye ssomero lya Honorable Latif anayagala bwa Lord Mayor era njagala okutumira ne bannakisinde ekyo sikyo siyinza butabatumira kubanga omulembe tegusobola kuleka naddala bwe guba gwagala enkyukakyuka eneyamba banna people power naddala mukama wange mwagaliza birungi Jamaica gyali Bobi Wine era njagala akomewo bulungi ate kano kankasembyeyo akasekendi bwe kaba weekali ndowooza ebintu ebimu biyamba ffe kano kayo katono omusajja yajja mu muzikiti nga nabbi mwali ne baswahaba bwe bajja mu muzikiti omusajja n'agenda afuyisa mu kasonda bw'afuyisa mu kasonda bayimaani kaali ne baagala okusituka bawumala omusajja afuyisa atya mu muzikiti mumusitule mumuleete eno nabbi n'abaga nti omusajja mumuleke kubanga wali waafuyisa mu kasonda wajja kubeera wangu wakusiimuula ne bwe munaamusitula nga akyafuyisa agenda kumanza kufuyisa yonna twagenda erira nga tugenze kusinkana abantu bameka bibiri mu woteeri poliisi neetuzoganya netumaliriza nga lira yenna tumulabye tumutabadde tukkiridde twambuze twakoma kitigumu tugenda tewulya bulungi kati tetugamba nti consultative meetings bw'otaziteekamu gundi wanegayaza twagenda kasanga nti ku kisaawe tulaba abaliwo netuyiriba netumaliriza nga n'ab'enaggala babategedde n'abali mu diaspora bategedde n'ab'ejjinja ne coverage zikoze kinene kati kye bagamba nti abantu tubeere babuvunaanyizibwa
ekyo tekyetaaga wa PhD okumanya nti omuntu afuyisa mu kasonda bw'omusitula agenda kumansa awantu wonna. Batuleke tutambuze consultative meeting bw'aba demokrasiya tugende tutwala obukulembeze 2021 nga tetutaataganyiziddwa inshallah. Okay, tuyanza nnyo tuyanzeeke. Webale nnyo. Webale ddala okujja. Tusiimye nnyo tusiimidde ddala. Amina ssebo. Tukyaliwo okuweereza eggwanga. Amina. Bannakawempe batumidde. Embeera yeeyo obuvunaanyizibwa obw'omuzadde agenda okuzza omwana ku ssomero, omwana obuzadde obuvunaanyizibwa obutegedde, omukulu w'essomero obuvunaanyizibwa obutegedde, gavumenti obuvunaanyizibwa bwonna tugenze tubikoonako nti ddala bigambo ki bye wandiwereekerezza omwana wo ng'adda ku ssomero? Kagambo ki k'omusiibuza omwana wo ng'adda ku ssomero? Omwana akagambo k'olina okumusiibuza kumugamba nti ogwo omulimu gwagenda okukola gugwe. Si gugwo. Gw'osobola kyekiri kyenkugambye nti abange bakimanyi okusomesa omwana alina okumanya nti obuvunaanyizibwa obukoze buli bubwe yagenda okubukola abukole bulungi kubanga buli kintu kyokola omukulu ogwo gujja gusigala mudde omuntu okubeera obuvunaanyizibwa ebiseera ebimu bino bikomawo bye wakola so n'omugamba nti genda weebeereremu eyo eŋŋombo kati nnungi era etambula bulungi gwe teweetaaga mwana mugamba bigambo bingi mwana wange nkusindisa ogende osome genda weebeereremu. Kale naawe nkwagaliza birungi byerere nkoze ne muganda wange Wycliffe kubanga atambuza kamera bulungi ate ne Abdul Majid mu control room. Nze Haji Kasujja Ibrahim ali program omukeze ensonga mu nsonga naku lwa balaza tujja kusinkana inshallah nkyate nkuyege bezina zikyankubira endo olugendo otandika okunoonya muwogo ate abazadde mwegendereze nnyo ngeri mu kibuga awo kati baswami nabo baswami mugenda kugula ebintu ku ssaawa envanyuma bajja batemako obugalo ng'atwala kyokutte. Mbagaliza byonna bannakawempe ku ntikko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.